Alina ya yongera ko pabe butambala moko takomba. Aha. Musukyo ne buddo. Tweli mila pamba. Alina ya yongera ko pabe butambala moko takomba. Aha. Musukyo ne buddo. Tweli mila pamba. Cotton Development Organization, kyekitwala emirimu gy'okutumbula obulimi bwa pamba mu Uganda. Ekitongole ekyo kiri wansi wa Ministry of Agriculture. Ngera mu bye tukola ebikwatagana n'okutumbula obulimi bwa pamba. Ffe tugabira abalimi ensigo, tubasomesa ku nnima ya pamba ey'omulembe, tubawa n'amagezi ku bikozesebwa naddala eddagala erifuuyira, bomba n'ebintu ebirala ebikwatagana n'okulima. Ekirala kye tukola kyekikwatagana n'omutindo, quality. Fetukolagana ne fetukwatibwako ku kintu ky'okutumbula omutindo gwa pamba alimibwa mu Uganda. Kakati eno omulimu gw'oyinza okulowooza nti ekyo tekikwatako, naye ebintu byonna by'okola mu nnimiro, obwedda muwulira, mufuuyira, mukola mutya, ebintu ebyo birina akakwate n'omutindo gwa pamba. Era obutawangaza mboozi, njagalo beebaza nnyo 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 omulimu gwe mukoze. Kye twakalabako, first of all, ennimiro yasimbibwa bulungi mu layini mu mabanga agasaanidde, mugikodde, mufuuyidde, ebintu ebyo bikulu nnyo okuleeta obungi bwa pamba obwetaagisa n'okukuuma omutindo. Buli lw'olaba ekimuli, tukole kyonna kyonna ekisoboka okulaba nti ekimuli ekyo kifuuka entengotengo, ate n'entengotengo esigalako paka lw'eyatika. So amagezi gonna ganaaleeta, mufuyize eddagala bwe liti, mufuyize obudde bwe muti, amagezi ago tukatwale tugakole, kubanga ekimuli kino bwe tukikuuma kye kijjo tuwa ssente. Kati ekirala kye twagala okukolagana ne Oweekitiibwa n'abapowesa, kye kintu ky'okulaba nti ebikozesebwa ng'eddagala, ng'ebbomba, muzifuna ate ne muzifuna mu budde. Kubanga pamba ono bw'alwala abanga mwana, nti omwana bw'awuliramu omusujja n'otajjanjabirawo kya bulabe. So ne pamba ono era tujja kwongera okulaba nti amagezi mugafuna, agaki kye mukola ddi, okulaba nti ekintu kyonna ekiba kiguddewo musobola okitangira, actually tutandika na kutangira oba okujjanjaba. Pamba si kirime kyangu, tuyinza okigeraganyako oyo alime ennyaanya, tuba tozirabira oviiramu awo. Naye ate pamba ono bw'omulima ng'ogenderedde abakulu bwe batutegeezezza ne bye mbadde mbasomesa, pamba omufunamu. Kati omulimu guli ludda wa? Nze kubategeeza kumanya ennima entuufu ebayingire mu bulamu bwammwe, nti nga temukyetaaga ate kukola ki? Kubuuza. Kasita pamba akuyingira n'omanya ekyokukola, oba ogenda kufuna bulungi nnyo muki mu pamba. Nti buli kimu oba okimanyi, ebiwuka obimanyi, enfuuyira ogimanyi, ensimba ogimanyi, kasita omanyi endabirira ya pamba ze ssente. Tutegeeragaye? Kasita omanyi endabirira ya pamba kyeki? Ze ssente. Naye oyinza okulema okufuna essente mu pamba bw'oba nga tokoze eki? Toyize. Aye toyinza kuyiga nga tokola. Kati tugenda kuyiga nga bwetukola ki? Bwetukola. Ennima esooka oba oyiga, ennima ey'okubiri oba omanyi, ey'okusatu obeera musomesa. Kati ey'okusatu gamba muliraanawo naye akole ki? Alime. Ze ssente mu kitundu. Kati ezo ze ssente ezisookerwako, naye bwe twali tutandika enkola eno bakama baffe, enkola yali nti
tunonya bugaga mu pamba. Si sente zino ezisooka. Twaga twale nti pamba tumwongerako ki omutindo mu ngeri y'okusunsula kujjamu ebiva mu pamba ebintu bingi bye twalaba. Tukubiriza bannayuganda naddala abali mu Buganda mulekeraawo okudda mu olokoso mujje tulime pamba. Bannange mujje mangu tukwate enkumbi kubanga tugenda ne tuwoza pamba abaana tebaamulyeko. Ky'ogamba buli kye tulima tukiryako. Nze nkikakasa omwana owange ajja kulya pamba kwe banaamutwala ngenda gula akawunga. Bwe banaamutwala nja gula omuceere. Ate nalaba ne wano baatuleetera sabbuuni eyava mu pamba. Era abaana baanaaba sabbuuni ffe twasanyuka. Ate ne tulabanga mulungi n'okusinga ne gwe tubadde tukola ki? Tulina. Ffe tubeebaza nnyo ne sekwebaza yenna. Nze ne ttiimu yange sina na kyennyinza kwogera. Mwebale Buganda mwebale okutwagala kuba twatandikira mu Buganda Powesa yatandikira mu Buganda kati ate ne gavumenti etwegaseeko bakama baffe tweyanziza nnyo tweyanzeege twafunye okusoomoozebwa n'abeewakiso bayaayaana ate ebyo biki byemukola najjita watuddukako twali tukumanyidde mu birala nabo balwana okujjawa ku nnimiro naye bambi tubakubiriza buli atulabye mu buwombefu bw'ekitalo abayina ennimiro muleme okuwoza nti kasooli byonna tubirimye. Banange tufiseewo ku kataka ka pamba, tuddemu twambale ku lugoye olubugumya, tuddemu twebike kusuuka ezibuguma, twambale ku ngoye ezitaguba, tuwone n'okwambala ebyambalemu. Nze ekyo kyokka kyokka bambi kye mbakubiriza. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Salam TV.